Emyaka gyetoolodde okuva twava mu kalulu ka 2020 era okuva olwo ekibiina ki National Unity Platform kizze kirumiza gavumenti ya Mwami Museveni okuwamba abantu baakyo abawerako. Bangi ku bantu bano abaatandika okuwambibwa nga n'akalulu tekannaba kubaawo, abamu baasuulibwa mu bifo eby'enjawulo, abamu na buli kati tebaddangamu kumukubako kya mulubale. Omusajja andekera abaana basatu, sinanga ensi gye mbalabiriramu, bizinesi gye nkola saakulabirira abaana abo. Twali tusuubira nti akakiiko kagenda kukola public hearings, kayite abantu bonna abaabuzibwawo abantu baabwe, kayite witnesses abaliwo nga babatwala, bonna baveeyo boogere ku nsonga ezo, kawe ebiragiro kubanga kalina obuyinza mu ssemateeka. Olw'okubanja abantu bano entakera naye nga gavumenti yeesirikidde ate n'ekitongole kyayo eky'eddembe ly'obuntu ne kivaayo okutegeeza ng'abantu bano boolyawo bwetaliiyo. Kino nno kye kibagudde akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Parliament saako n'ab'oludda lwe okusituukiramu okubiteekamu engatto bagende mu famire z'abantu abaawambibwako abantu baabwe okukakasa eggwanga lino ti abantu bano gye bali n'abantu baabwe baawambibwa era tebalabikangako. Kye kiseera bassebo ne bannyabo naffe tuveeyo tugatte amaanyi kuba naffe nga Honorable Kyagulanyi. Ono ye John Bosco Kibalama, omwagizi w'ekibiina kya National Unity Platform eyawambibwa mwaka 2019. Bukyawambibwa kati giweze emyaka 4 abafamire ye tebaddangamu kumulabako. Obulumi bw'okuwambibwa kwa bba mukyala Kibalama abunyumya ng'obwakabaawo naddala olw'okuba nti abaana bamubuuza kitaabwe nga talina kyakubaddamu. N'abaana baali baabirabira nga tebabiriiko, baakaabanga okuba tataabwe bwe yagenda ne babita, ne batuuka nga ne balaba omuntu alina glasses ku TV bayisobola okugamba mami that is there on TV nga tebakyasobola kumutegeera. Oluvannyuma lwa gavumenti okubeera kyesirikidde okumala ebbanga ddene gye buvuddeko, Ssabaminisita Robina Nabbanja yategeeza nga gavumenti ye bw'erina Kibalama era nga be baamukwata be bamulina. Kibalama was traced. He was arrested recently in October in a place called Kakiri. Nabbanja alumiriza Kibalama yakwatibwa ku misango egy'obuyeekera. And he is one of those that is claimed to have killed police officers in Kiboga, Wakiso and other places. Bino olwagwa mu matu g'akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Parliament Mathias Mpuuga n'asaba Ssabaminisita annyonnyola amayitire ga Kibalama ne bannayuganda basobole okumulabako. Will the Prime Minister rise and inform the country where Kibalama is so that we can listen to her as a serious leader in this country? You said you know where he is. The family for 2 years and 11 months is looking for Kibalama. Only you know where he is. Will you tell us where a husband of a woman and a father is? You said you know. Now, Kibalama is on her farm and paying a ransom. Let her produce Kibalama. Mu ngeri y'okwekyusiza mu kitinga embazzi, Nabbanja yali aswakidde ate yeegaana ebyokumanya bikwata ku Kibalama. My brother, thank you, right, keep insinuating that I have the blood of Kibalama. I have what? When in actor says I'm not a security person, is in order. Wano nno we wavudde kalumanywera aleetedde abaka Parliament abali ku ludda oluvuganya gavumenti okwabulira Parliament n'okulayira nti bagenda kudda mu Parliament okutuusa nga gavumenti evuddeyo n'okunnyonnyola okumatiza ku biki Nabbanja byeyogera n'abantu abaawambibwa nga tebamanyiddwako mayitire. It's difficult for us to establish whether these so-called victims actually exist. Muka Kibalama agamba nti yeewuunya omukyala Mariam Wangadia akulira akakiiko kano okutegeeza abaggalawo fayiro nga bo ng'abafamire tebakimanyiiko wadde okukimutegeeza. Omuntu yenna okuva ku Human Rights Commission ng'oggyeko olunaku abanopre batutwala ffenna. Muka Kibalama era mwennyamivu olw'engeri Ssabaminisita Robina Nabbanja gye yamuddamu bwe yali amukubidde ku ssimu okumubuuza ku byabba anti naye yamuwulira ng'akakasa bwe baamukwata. Nafuna omukisa nafunako essimu ya Nabbanja nayogerako naye sijja balimba enyanukula gye nafuna ne bongamba olwaleero okuddamu okikubasobola. Ng'oggyeko obulumi bwa bba okuba nti yawambibwa, Muka Kibalama alina n'ennaku endala ey'abantu b'eŋŋanda za bba abamu ate okugezaako okutunda ebintu bya bba wadde ng'akyali ku muyiggo nga n'omuntu we tannaba kumuzuula. Ono omukyala maama w'omwana omukulu bayireti yabirimu from the start abafamily bamunoonya because nagaana okukwatagana nabo mu kutunda.
ne banoonya oli era banzijako n'omwana we zaali mpaka twagenda paka ne tugenda paka ku poliisi ne banzijako omwana businza amuzaala ne mbagamba omwana gwe nkoziza okuva P1 ngenda kutandika mutulugunya nga akuze ne bamutwala by then yali agenda mu P7 ne bamutwala ne bangamba oli ye mama w'omwana ayina rate ku mwana we ne muta era omwana y'omu gwe basayiningisa nga batunda amataka ali 14 years but they are selling because of his school fees. Nembaga ate mugamba school fees but I hear era nagenda kunuku ne bankakasa bamuwa school fees. Naye yennyini olumu ayimirira ku TV n'agamba bamuwa obuyambi. Kibalama si Munnayuganda yekka eyawambibwa. Mu mboozi eno tugenda kuleeta ne bannayuganda abalala abaawambibwa. Lindirira olunaku olw'enkya aba famire eya Munnayuganda omulala eyawambibwa nabo nga bakuttotolera ennaku gye bayitamu okuva abantu baabwe bagenda nga tebabalabako.